kumaa. Kumaa. Nkuwadde. Eddagala lino. Dikubanje omutima gwange. Njagala. Buli w'obeera. Ondowoozeeko. Ng'olaba nze nzekka. Nkuwanise. Njagala ebirowoozo byo byonna obiteeke ku nze. Obeere ng'ovunama wendi. Obeere nga ovunama. Ovunama wendi. Mgenda kunvuma. Sifuddeyo. Kati waliwo na bino. Ubiraba. Kamba somere Oluganda ndumanyi. Byona njagala kubireeta saawa zino byonna waneeno. Oba tubyokya tubyokye ku TikTok. Ekyo kigwe. Tutandika obulamu ye banenga sirabika bulungi. Ekyo kigwe. Mundalo. Hey, mama nyabo. Nyabo. Nyabo chichi bwanze. Yayi. Yayi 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 yayi. Uhu. Nafada. Mama nyabo. Chichi. Mama nyabo.